Masiyo mteno banyawe ni wasewo awe kumide motela kumkutu gwanga gwa Clara Clary banange ngo wantandikirewa kantandike nga ngamba omchala Rema omubati omchala Hamza nti congratulations amaze watyo na yabya wechiba chizimba chochiba chavise kubanga abantu emabega kawo bazenga bagamba Rema ali lubuto Rema ali lubuto Rema ali lubuto na yinga matu techa vayo wadde n'okulaga abantu nti nti ate oba ndi lubuto mpaka olunaku lwaleero olwa Sunday kwegamba ye bw'atyo mukyala Hamza omubwati avuddeyo n'abaterayo obufaananyi obw'okumukumu ng'abalaga nti kwegamba nzadde ate bw'atyo bantu bangi bavuddeyo ne bamuyozayoza kubali kubamu abamuyozayozeza kwogata ne mukwano gwe ow'okulusegere Namulondo Eva nga ne mwami Sesabat naye bw'otyo naye komutadde n'otamuleka mabega yavuddeyo n'abatalayo akafaananyi kalimu black and white nga mwami we Hamza amulinanye kumpi awo kwegamba abantu abasinga nkimanyi beebuuza olubuto yalufuna ddi omanyi ba social media in-laws baba bangawo atera matu okwebuuza ebibuuzo ebyenjawulo nti omukyalo ono tuzenga balaba nnyimba naye otyo tebalulaba balaba zi surprise oluto telulabika naye ate kagamba bagamba nti a break in the silence in English Rema finally ye avuddeyo kwegamba nayabya ekyama kyabaga kwegamba anyway Rema namakola bwatyo ye avuddeyo ekyama n'akyabya n'abalaga nti njasigala mba confusing mpaka bwe munayiga okumayininga business zammwe buli omu naye era akafaananyi ko tukagadde kubanga kasita beera nga ataddewo mwami we omu bw'ati kulusegere kitegeeza nti ekintu kiwedde bwatyo ye Evelyn Namulondo avuddeyo n'amugamba congratulations baby girl kubana kalulu nti wululu banaye congratulations Rema yavuddeyo n'abaterayo 07/11/2021 mashallah kwegamba ye agambye mukama oba Allah bwato yebale munange wekabaka baby matela kakulike Rema namakola kubanga omukyala ye asana kuwebwa kitiibwa kati olwo tubala nti Rema namakola bwatyo ayongedde ayina omwana owokubiri asooka yali wa mwami Mami Edrisa Musuza Kenzo ye amalve nono omulala bwatyo naye wa Dr. Hamza Sebunya tetunategeera oba kana kawala oba kalenzi naye nga ye bwatyo avuddeyo bwatyo n'atukuba ekifaananyi ku social media ebifaananyi bisatu biramba nga bagamba wuuyo kati kyemukola kyonna mukikole naye nze mulabe amakungula gange oba mulabe kyennyinawo anyway congratulations Rema namakula fe tukusanyukiddeko mwatu atera tukuyozayoza munange okuzaala si kwangu naye woba nga wasobodde okususulirawo ezadde bwatyo tujagamba congratulations atera mukama ayongere bwatyo okuwa ebyengera bingi bwatyo ye Martha Kenney avudde n'agamba congratulations han Juliana Kanyomozi naye bwatyo navayo n'agamba congratulations baby congratulations ndoza naye anatandika okukozesa bwatyo diapers za muffins kubanga bwatyo ye Juliana Kanyomozi yavaayo n'agamba azakozesa bwatyo atera ne bwatyo nga ye ambasada banange kamberekereze ngambagamba gatana ba subscribinga osuba bingi atera bingi ebinyuma bijja kuyitako webityo wandibadde osubscribinga n'okona kadako kubanga sandi yagadde osube yadde n'ekintu n'ekimu kumukutu gwange kamberekereze ngambagamba Sunday nungi gwe agenze mu chachi oba gwe asabidde waka yongera okwebaza omutonzi olw'okuwa obulamu kubanga obulamu bwote bugulwa teri afa ate wantu nadda naye woba okyasobola okumwebaza ate mwebalize ddala obutakoowa atera ayongere okukuuma mpaka kubanga teri atayagala kukaddiwa kulaba ku bazzukulu be kamberekereze ngambagamba mbagaliza Sunday nungi mukama bakume atera mweraba.